Mukama yebazibwe bantu ba Katonda abalungi mbabuuzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo era ne mbeebaza okubeerangawo ne tugabana ekigambo kya Katonda emmere y'omwoyo eyongera otujjukiza okutambulira obutuukirivu kubanga Bayibuli etugamba mu kitabo kya Hebrews 12:14 awatali butuukirivu tewali agenda kulaba bwakabaka bwa Katonda. Awatali butuukirivu tewali agenda kulaba Mukama Katonda. Bangi tusaba ne tusinza si kibi ne tutendereza naye obutuukirivu bwa buli kinnoomu Mukama bw'atunuulira buli omu mutuukirivu kyenkana ki. Mukama atunuulira ekipimo ekya buli omu obutuukirivu bwe. Obutuukirivu kye kisinga obukulu. Tulina okutambulira mu butuukirivu. Okubeera nga tuli batuukirivu nga tutambulira mu butuukirivu lyero etteeka lye tulinga lye twerabidde olunaku olwaleero mu kanisa okutambulira mu butuukirivu buli omu kinnoomu. Mukama ayagala tutambulire mu butuukirivu. Ayagala tukole ebyo bye tulina okukola. Obutuukirivu kwe kukola ekyo kyennyini Mukama kyagala tukole. Mukama amazima agatadde mu mutima gwo. Mu mutima gwa buli muntu Mukama ataddemu amazima. Osobola okwawula ekikyamu, osobola okwawula ekituufu, osobola okwawula ekkubo ekyamu, osobola okulaba ekkubo ettuufu. Gy'okoma okwewa eddoboozi lya Mukama eriri mu mutima gwo erikulaga ekituufu n'ekikyamu. Gy'okoma okwongera okubeera nga omanya Mwoyo Mutukuvu n'engeri Mukama gy'ayogera naawe. Kirina okuba nga kikulimu okuyayaana okumanya engeri Mukama gy'ayogera naawe, olwo n'olyoka obate nga osobola okuzuula ekyo. Era ekyo kigenda n'okuyamba okubeera omuntu w'omwoyo nga oteeka era ffenna nga tuteeka ekigambo kya Katonda mu nkola, nga tufuula ekigambo kya Katonda omutindo obulamu bwaffe kwe butambulira, nga Bayibuli tetugisoma busomi naye nga ekyo kyennyini kye bawandiikamu tufuba okulaba nti tukitambuliramu. Bw'oba okola ebyo Katonda by'ayagala tosobola kubeera kyekimu. Mu kwewaayo ne Mukama talina byakuwa eby'enjawulo. Mukama alina byakuwa eby'enjawulo era osobola okulaba nti obulamu bwawukanira ddala n'enkolagana gy'olina ne Mukama Katonda eyawukanira ddala bw'oba otandise okwewaayo nga ofuula ekigambo kye omutindo obulamu kwe butambulira. Tosobola kuba kyekimu. Abalala ne balowooza nti mwenna mmwe kyekimu naye ggwe ng'okola Katonda by'ayagala, Mukama gw'ajja kuba alina ebintu eby'enjawulo by'akulaga nga naawe obirabye omaze kutambulira mu kkubo lye. Era bw'onaaba otambulira mu butuukirivu nga okola ebyo Mukama by'ayagala, lw'ojja okizuula ti ddala mazima Mukama talimba. Bw'ayogera mu Bayibuli n'agamba nti ffe tusooke tunoonye obwakabaka bwa Katonda, ebirala byonna ajja kuba nga yabitugattako. Ye yajja otwongerako ebirala. Ffe tulina kusooka kunoonya bwakabaka bwa Katonda. Bw'oba oyagala okufuna okubikkulirwa, oyagala okumanya ebintu eby'enjawulo Katonda, amazima olina okuba ng'oli muntu wa mwoyo. Olina okusooka otegeere Katonda okusookera ddala. Olina kusooka kutegeera Katonda. Kisoboka okusoma Bayibuli n'osaba olunaku naye nga Katonda tonnamutegeera, ekyo kisoboka. Naye sooka obeere n'okuyaayaana okumanya Mukama Katonda, obe n'enkolagana kubanga Katonda waffe mwoyo. Tulina okusooka ne tuyiga okubeera omuntu ow'omwoyo. Mukama kyakuwadde mu mwoyo era naawe osobola kiraba ng'oli mu mwoyo era n'okyeyanza ng'oli mu mwoyo. Bw'aba nga akikuweredde mu mwoyo kale ate Mukama waffe mwoyo. N'olutalo oluli wakati w'obwakabaka obw'ekizikiza n'obw'ekitangaala luli mu mwoyo. Tulina okuyaayaana okumanya eby'omwoyo. Buli anoonya Mukama amuzuula. Mukama omunoonya akukolera ekkubo n'omutegeera. Obanga ddala oyagala omutegeera, Mukama akukolera ekkubo kubanga ekigambo kya Mukama maanyi.
kigambo kya Mukama kirimu amaanyi, ekyo ekigambo kye tusoma mu Bayibuli. Naye okusumulula amaanyi ago ne gabeera nga maanyi, tulina ekigambo ekyo kifuula omutindo obulamu bwaffe kwe butambulira. Ekyo kye kisumulula amaanyi, ekyo kye kisumulula amaanyi ga Mukama Katonda. Ekigambo kye ne tukifuula omutindo obulamu bwaffe kwe butambulira, ekyo kye kisumulula amaanyi. K'obeeraani kobe ng'olowooza gwe oba gwasembayo kubeera kugamba omuntu owa wansi oba mu kkanisa oba mu famire, gwe kasita ofuula ekigambo kya Katonda omutindo obulamu bwo kwe butambulira, Mukama ye yagenda okukwimusa akuteeke mu ddaala ng'osobola omutegeera mu ngeri ey'enjawulo, ng'asobola okweyoleka gy'oli mu ngeri ey'enjawulo. Naddala mu kiseera kino Mukama ayagala nnyo okukola ku nsi bibeere nga ebyo we biri mu ggulu. Mukama ayagala ku nsi byagala bikolebwe nga ebikolebwa mu ggulu. Ekyo nga yagenda kikola ng'akiyisa mu ffe. Naye ng'ekyo Mukama okiyisa mu ffe tulina okuba nga tuli bantu ba mwoyo ate nga tutambulira mu butuukirivu, kubanga mu ggulu obwakabaka bwa kitangaala butuukirivu. Mwoyo gwe yatuwa mutuukirivu, naffe tulina okutambulira mu butuukirivu. Naye kasita tubuulira ekigambo kya Katonda ne tusoma Bayibuli ne tusaba, naye nga tetusoose kunyiikira kutambulira mu butuukirivu, ekigambo kya Katonda tujja kukyogera tusome ne Bayibuli naye kijja kuba nga kikalu, nga temuli maanyi, nga tekirina mugaso, kubanga kiba tekirina maanyi. Ekigambo kya Katonda kiba n'amaanyi nga kiri mu mikono gya Mwoyo Mutukuvu. Olwo lwe kiba n'amaanyi ne kikola enjawulo, mu bulamu bwaffe nga kinnoomu. Ekigambo kye kibeera mu mikono gya Mwoyo Mutukuvu, kibeera mu mikono gya Mwoyo Mutukuvu. Tulina okuyaayaana okutambulira mu butuukirivu, olwo lwe tugenda okusumula amaanyi n'okubikkulirwa n'okumanya n'okutegeera okw'enjawulo okuli mu kigambo kya Mukama Katonda. Butuukirivu. Ekyo ekijja okusumula amaanyi ga Mukama Katonda agateeke munda mu ggwe, omuntu ow'omunda. Olwo ojja kumala kufuna amaanyi ga Mukama Katonda, olwo womala okubeera nago munda alyoka akuwa obusobozi gwe kennyini ogafulumya. Gasooka kukubeeramu amaanyi, kale ate ogafulumya gasooka kubeera mu ggwe, ate n'akuyigiriza engeri gy'ofulumya amaanyi ago, ate kwegamba ne gasobola okukwata ne ku bantu abalala. Mwoyo Mutukuvu Mukama n'amuyisa mu ggwe, ate n'akwata ne ku bulamu bw'abantu abalala. Amaanyi galina kusooka kuyingira munda mu ggwe. Olwo Katonda oba tojja musinza na kuteebereza na feeling, naye ojja kusinza Katonda omulamu. Katonda nga mulamu, ekyo ekijja okujjamu okutya n'okweraliikirira, era ofune emirembe ng'egy'omwana omuto, nga webaka ng'omwana omuto, nga ensi nebagamba nti waliwo ekizibu, ag'ogamba tewali kizibu, era gwe ng'ogenda ng'oyitawo, kuba gwe ebintu oba obiraba mu ngeri ndala nnyo. Gye tukoma okwewa Mukama waffe Yesu Kristo n'okufuna okuyaayaana omunoonya n'omutegeera, naffe era gye tukoma okuba nga atuwa ebyo bye yasuubiza. Gy'akoma okubeera nga tukwataganya n'ebyo ebisuubizo bye yatuwa, ebisuubizo bya bajjajjaffe mu Bayibuli. Ebisuubizo ebyo Mukama abituwa nga tweyongedde okwewa okutambulira mu kkubo lye, twongedde okufaayo okutambulira mu kkubo lye ery'obutuukirivu, era nga tufaayo okubeera nga twenenya. Olwo lwe tujja okusobola okutwala obuyinza mu nsi ey'omwoyo, tutwale obuyinza eri omulabe, tutwale obuyinza bwe yatuwa, tube nga tusobola okulagira bamalayika mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, ne bagenda baggyawo ebyo byonna omulabe byatadde mu kkubo, ne tusumula bamalayika nga tukozesa obuyinza bwe yatuwa. Olwo ne balyoka bagenda balwanyisa omulabe ku lwaffe, kubanga naffe olutalo oluli mu mwoyo, engeri gye tulwana, iffe tukozesa obuyinza bwe yatuwa ne tulagira bamalayika ne bagenda balwana olutalo nga tukozesa obuyinza bwe yatuwa. Naye obwo obuyinza tuba tubukozesa nga tuli bantu ba mu mwoyo, nga tumaze okuyiga engeri gye tuleeta amaanyi agali mu kigambo ne gabeera munda mu ffe, ate naffe ne tusobola okuyiga engeri gye tugasumulula ne gayita mu ffe. Ebyo byonna tusobola bikola nga tuli bantu ba mwoyo,
ba mwoyo. Tutambulire mu butuukirivu, tutambulire mu kwenenya. Omulabe Setaani mumalirivu okubaako kyatta, okubaako kyayonoona, okubaako kyazikiriza mu bulamu bw'oyo yenna afaayo okunoonya Mukama Katonda. Setaani talina buzibu kwabo oba ne tugamba nti tusaba ne tusoma ekigambo kya Katonda, naye nga mu mitima gyaffe tukimanyi nti ebyo tubikola ng'era omuntu omulala yenna kutuusa mukolo, naye nga tetufaayo kufuula kigambo kye omutindo obulamu bwaffe kwe butambulira, nga tetufaayo kutambulira mu butuukirivu. Abo Setaani tabaliiko, kuba aba akimanyi nti oyo mu mutima aba alina ekyama kyasirikidde, naye ng'ekyama ekyo olunaku olusembayo Setaani kyajja okusongamu engalo agambe oyo alina ekyama kyasirikidde bwe kiti ne bwe kiti. Ne mu kufuna okuyaayana okutambulira mu butuukirivu, ebyo byonna tubyenenya ne tuva ku buli kimu ne tutambulira mu butuukirivu. Yesu Kristo ayagala tutambulire mu butuukirivu. Yesu Kristo mutukuvu. Obulokole bwa kinnoomu, kebere kanisa ngerimu abantu bameka, kamubeere n'emikwano gyo bameka, naye okugenda mu ggulu ekkubo funda. N'abalizuula batono, ne ku balizuula abaligoberera batono, n'ekkubo erigenda ew'omulabe ly'ekkubo eddene. Kitegeeza w'obanga osaze okugobera Mukama Katonda olina okusalawo ggwe nga kinnoomu, n'omanya obuvunaanyizibwa n'omuwendo oguliwo ogoberera Mukama, n'ogumira kugamba okubeera ng'omuntu atategeera. Bano ne bakwogerako biri ne bagamba oba oli munnakyalo tomanyi biri ku mulembe, naye ggwe ng'otegedde nti we muwendo gw'olina okusasula ku nsi kuno osobole okwetwalira obwakabaka bwa Katonda. Tutambulire mu butuukirivu, tutambulire mu kwenenya, tutwale obuyinza Mukama bwe yatuwa nga tulagira bamalayika mu linnya lya Yesu Kristo bagende batulwanira olutalo mu nsi ey'omwoyo. Omulabe Setaani waddala tuyambagane nga tusabira ebitundu bye tubeeramu, tusabire balabe baffe, tusabire abasumba batubulira enjiri bambi, tubasabire omulabe abalwanyisa mu ngeri ez'enjawulo, tubasabire Mukama ayongere obbanyweza, ayongere obbateekako ekisa, nga tusumula bamalayika ba Mukama Katonda mu linnya lya Yesu Kristo bagende batwale obuyinza eri buli muntu yenna ne famire ye ali wansi w'eddoboozi ly'abasajja ba Katonda. Mukama asobole obbanyweza, tusobole okubeera nga buli omu nga tusabira ebitundu, tusabira abantu bonna, tusabira amawanga. Buli omu abeere n'okuyaayana okumanya Yesu Kristo, kuba waali mulamu waddala, si kwogera bwogezi bigambo, naye waali waddala, waali okutulokola, okutuzibula amaaso, waali okutuzzaamu amaanyi, waali okutuwa okubikkulirwa. Mukama bakuume, tutambulire mu butuukirivu n'okwenenya. Tukyali ku nsi, Mukama atuwadde akakisa okwenenya. Mukama atuwadde akakisa okwenenya, amazima tugategedde, okusalawo kuli eri ggwe gy'oli mu makubo go, ogobeere Mukama oba ogende n'ebintu by'ensi, ogobeere biri ku mulembe, ofeeyo kusanyusa balala, naye ng'olunaku lumu ogenda kusinkana Mukama Katonda. Naye waliwo essanyu ly'amaanyi, waliwo ekisuubizo ky'amaanyi. Mukama atwagaliza ebirungi bingi we tudda gy'ali, n'ebintu bye twegomba kuno ku nsi. Mu Mukama tutegeera engeri y'enjawulo gye tusobola obbifuna. Ebintu bingi, okubeera obulungi, n'ekintu oba abantu kye bayinza okuyita oba obugagga, ekintu bwe kityo, ebintu ebiva mu kugaba. Beera ng'oli mugabi ng'era ogaba tosobola na kuddiza, oba kola emirimu gya Katonda. Ebintu ebibiri ojja kutuuka ku mbeera ennungi. Beera mugabi wa abalala ng'era tosuubira na kuddiza. Ekirala, kola emirimu gya Katonda ng'okijja mu mutima gwo. Munnange ojja kulaba Mukama kyajja okuwa, kubanga naye nga buli kimu okikola ng'okiraga ggwe ne Mukama, si bantu ba ku nsi eno, kuba abantu ba ku nsi eno bo buli omu asobola okuvaamu, naye Mukama tasobola kuvaamu. Mukama ye tasobola kuvaamu bw'oba n'enkolagana naye, era buli kiseera obeerawo ng'akuzzaamu amaanyi mu mutima ng'akulaga wendi, jjukira gye nvudde naawe
era tunula ne gyenkulaza. Obeera mugumu kubujjukira Mukama gy'akujje, oba n'obujulizi mu mutima ng'ogamba Mukama yampisa mu kiri, nampisa ne mu kiri, ajja kumpisa ne wali. Mukama bakuume, tutambulire mutuukirivu n'okwenenya. Tusabeko tuwulire ekigambo kya Katonda. Totya kwogera ku Mukama Katonda, oba oli mikwano gyo, oba oli mbaluganda. Yogera aganyagane, akkirize, naye gwe ng'okoze omulimu gwo. Empeera yo gy'eri. Mukama bakuume.